Ugandan lifestyle kutusinzira Rose Construction kuzilo msangu mnana mnana chena na mnya msangu mwe mu chenda mutano kuzimba kuwa plan za mema nebidala akaluka no kaba demu family zenja ulo family wentegeza family ntegeza abantu aburu gana nebavayo bajiba kafuganyizem family za amegedwa mukaluka no nsobido kufuna yo family nga tano zenda bako wano zetuwa kunganyiza family tane zalemereddwa okuwangula mu kalulu kano. Family tane ezo muno mwe mwabadde family gyetujja tandika nayo ekisooka family ya Balatifu Sebaggala. Family ya Balatifu Sebaggala bano mubamanyi baludde nnyo mu byobufuzi. Mumanyi omugenzi Nassantege Sebaggala yaliko meya w'ekibuga kino. Family yaabwe evamu omu kubakyala bafumbirayo Nabila Nagai Sempala oyo yaliko umanempi naye kati yasalawo agende ku kyalo dimeya. Family eno stilu evamu Sebaggala Tifu yennyini obonfuna, then family eno erimu Saida Bumba. Kati banonno ekyabatuuseeko Latifu yasooka natuga nti agenda kuvuganya mkubwa Lord Mayor na mane yefura na agenda kwa agenda afuganyiza Kawempe ni mbuga mwagenda kujie Kawempe na yole muna NUP na yate muna ange tuineo ni muna fe segiri nyakitua wa dekadi yena atugamba na yanu kula abantu mbu abantu pe Kawempe North mbu seba galabamu saba hako meo elebi ya vyo gena kuzika kwa mganda wa mkutu wa mgenzi alihajina Santege Seba Gala. Na atugamba nti ye abantu pe Kawempe bamugamba adeba cha mwita ganga ya kwa kule mbele miaka aga abili mparlamenti lade ba mbuza nti parlamenti wakala jiva amudi na aga matematu wakala mbele miaka kule mbele miaka aga asatu amalaba te tugamba hii buwafuka wansikira nchini chufuka checho kaba ntukale tunakuliza elamu parlamenti ya bada inacharumilize nyo nga aga manti mbobade nga nunya kampeni zibade nga tulumuli nga aga manti ya gala chavita seniorite mparlamenti bonga ba senior banywezo ba seniorite nga yensonga jawa ono baamu pia kalulu bubi nyo oyo family ya Sebaggala naba nga aluzinze out oyo wamali za Latifu walo mune mubaye mtowe Faruku Ntege ono Faruku Ntege haji ye muga era naye muganda wabwe ate ye musika wa Sebaggala yafa nasa kati ono abayi niupi baamu makadi ni wa mugamba wae katujuwara njise wanyana emachi ndi west na agamba nage njiagala mbibaji mumma na asala waje independent ni mamu mega mamu pia kalulu na ina wakaulida ono machi desi daba nga jifiri dua butu kilida tebako miyao ni tu kilida edi saidi zenda kasike waluo muna mbibamu ita omu kubachara bawe mbiba ita Saida Bumba aja Saida Bumba ono yafumbira mu familia ya Sebaggala nga yafumbira omugenzi Haji Bumba ono naye baamumeze jukira ono walwa kamyufu kainare mkafuruma wanga baamumeze na abesibaka abantu bebulemezi na bagamba njya bafuga ne bamuna akola mutya njya bafuga ne ngamba obukulembeze nga bwagala bazoka ne bamegera mu kamyufu naye lemera ko na gamba jja kubafuga kabagali kabagane abantu bebulemezi ne bamugamba kale ona atuuta na asala wakomeo bweyakomeo bakubyo lya kalulu aja tibumba na yali okatene nevuza ku family ne yabantu abasatu bakubiddwa akalwa nyanyiga munne biwundu kubanga ne munnabwe Nabila alikuwa umane mu pia ndi badda I mean sorry alikuwa Lord Mayor yandi badda abanyiga ebiwundu ali eyo ali eyo embera siki ali mukutonga bibye tunagenda okuzibyo naku olwo kusatu ngalutegedde oba yasobodde kubanga asibatuka oba yegase kubano banne abeti aba family emu ya Sebaggala yamegeddwa eyo family negwa walo family ndale yaba Babu Francis Babu family ya Babu eno Francis Babu mumanyi na nyine Metro FM yali agala kuvuganya ku kyo abakadde mu parliament kuba MP doze ne bakanya ne banne mu NRM na akireka ekifo kati ona banga aluzinze anyway babu yakutambuza conditions ezamulemerera kati mchala we Margaret Ziwa kuivuga macho why kangende mvuganye egundi ono mchala aliko ne mjaliko mwogezi wa East African Parliament na gama kagenda avuganye nakawa west wa jo ero senyonyi jo ero senyonyi na mumega kalubu binyo
kati omchana nabanga yega se kumwami obwezi tegera kati ate mutabani wabwe naye ajja family nabi bade bona bade bagala kujja parliament se wano bona ba Cedric Brad Cedric Babu Ndelima oyo Ndelima najja ngagenda kuvuganya Muhammad Nsereko Kampala Central ne bamubba akalulu yamaliza nga wakusatu chokali nategedde kodi nono mchala Frida Nambi umane mpi mbuna yaba inaka kakwate aina waita mchala Margaret Zuwa naye ne bamubba akalulu kati ne nebuza ku bano ani anyiga munne ebiwundu bali obekubagiriza we nakwe baluma butediza then family endala yiyana chwala chiinji neba deogracia chiinji bano bali basalawo omwa twale bukoma simbi southi omulala twale echaumane mpi bukoma simbi deogracia chiinji gundi yasso kumegebwa nachwala chiinji minister wabana ebamukuba akalulu mchala na nyondo yamubya akalulu gwe basoko langirira nti akawedde ne aguma na gambo wayo sanga omwami deogracia chiinji ba na wangula twagenze okumweza kayemba solo tamulabiza ku njuba nga amwesiza mubiri emisinde ogono kwaza nga mubiye nga akalwa kamujje ono ye manager wa Rema ndo mwana tu ye wangude bwa na chiwala ako ne tubavaako ne tugenda ku Vincent Nyanzi ne muganda we John Mary Bugembe mukyala minister na muganya abona abo ekintu kyaba tabuseeko bubi nnyo nga bw'okiwulira era nabano bonna family baagiwujjiza akalulu family yasembyeyo ku listi eyateereddwako ye family y'abano basentamu ba Bobi Wine abano Bobi Wine abadde avuganya kuba president ono Museveni yamuwangudde mwabitegedde bye byabaddeyo abadde avuganyiza dda ku kadi NUP bamukubya akalulu nabanga yapoye kati Fred Nyanzi naye yajja kadi NUP ono muganda Bobi Wine omukulu najja navuganyiza kuba Kampala Central yaddewo fight eyamaanyi ngaavuganya Muhammad Nsereko naye ne bamukuba akalulu then ate wali omuganda waabwe bamuyita Betty Sentam abasinga bayite mukibanyi nti muganda Bobi Wine omuwala yavuganya Goma bavuganya Goma ku chawamani MP nategeerako nti Goma East yajiwuta buva naye side ile elimu abalalo ono omukyala Sylvia naye bale Java akaluje kalemedde ate abadde incumbent akaluje kalemedde ogenda okumaliza nga muto wa Bobi Wine Betty Sentamu nga naye akalulu kamulemeddeyo nga bamukubya akalulu naye naye ateekawo spirit fight kubanga mu East mwe bava ba Sentamu yawangulawo naye wali eri wali abalunzi abangi eyo bampya akalulu n'akawuliramu so zezo family ttaano mu byobufuzi wano munnange bannabyabufuzi bano baadde batandisa enkola y'okuleetanga abooluganda ne famire zaabwe ono olufa ng'aleeta waluganda munne nga bw'olaba eriwa watongola simanyi enkola gye yakozeemu bwe yafa yaleeta muwala we ono omusajja wenu bano abeemawogola twalaba Museveni ng'aleese mutoowe sodo ate Kuteesa n'aleeta Shakitis era ebadde enkola oli waafa ng'aleeta munne wa Sebunya Sebunya mukulu bwe yafa n'aleeta Sebunya omuto ono Mwakiso then Naduli bwe yagira eri awaabwe Luweero n'aleeta mutoowe n'aleeta mutabani we ne bamumegga akalulu ani omulala awo waliwe neerabiddemu gwemanyinyagalo bagamba erinnya ligenze naye badde nga baitanya Abooluganda noono Nantongo Fortune muwala wa wone yafudde MP w'ekyotera ye akawangudde so bwe gutebe guli mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsobera nsonga mugitegedde bulungi nnyo nze ogwange gubeera okubanga batuusaako buli kye bakunaagobera bulungi nnyo ensonga nazifollowinga nga bwe zeetaagisa